Yes, Kupro John Media atemwa tuchadachi mugwanga oba mu community eyebula ya omukulu Bobine jeyasobode okubanga asindika honorable Luttamaguzi avudeyo nalabula abantu abenjawulo bonna nadala abali ku side atemwa tu Erwana Uganda efune nkyukakyuka mumbere yo okusinzira ku mubaka owa Nakaseke South Honorable Paulson Luttamaguzi Ssemakula avudeyo nabanga ajjukiza banna Uganda abawaangalira mu America bekenneenye nnyo abantu bebawangaala nabo nti abamu baakuguka mu gwakuwa butwa kasita bakimanya nti oli mu lwanirizi wa nkyukakyuka era abasabye bafube obuteeyawula kubanga akakka ate moto ak'obuwanguzi katandise okunyoka yadde nga kasanye okusanga buli omu nga munywevu kubanga tewali bujira ku mukeeka wabula bubeera bulina okubanga bukuumibwa butiribiri naddala buleme okuddamu okuwambibwa bannakigwanyizi omukulu Luttamaguzi akakasizza abantu mu America nti ekituufu kyo kiri nti abagabibwa obutwa bayitirivu era omukulu General Yoweri wabula Museveni n'abasajja be kasaba kizuula ng'oli wankizo nnyo naddala mu nkambi ey'ekibiina kya Nupu ate matongolo batandika okussaako embeera ng'oli saidiza yo mu America olwo nga bakuseetinga tulabye abantu bangi abazze bafa mu diaspora naye ng'ekituufu kiri nti teri amanyi kibata naye oluusi bigenze nga okuzuuka na mwatu baalya oba banywa kali kanywe okawulire era mu mbeera eyo obubaka Luttamaguzi bwatuusizza kwe kubanga abalabula basobole okubanga beeyambayamba baleme kugwa mu mbi ate mwatu eza bannakigwanyizi nga bano abewayo okutta bannaabwe olw'enkyukakyuka naye nga ku Progen Media a liking a commenting a era subscribing ku mukutu wenna atawanizibwa amajinni emirimu gy'agaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizi 7892 chenda mwemu ana mwemu erango so kubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weddua atagenda kubiranga kuyiwa.